Kyolifa What teweerabidde? is it that you cannot forget in your life? Pasita, bwe nazaala omusajja ne muwambira ddala, kati nze maama Enjo. Gwe maama ani? Yali ampita malaya, oli malaya, omusajja akunaba mu bunabi, naye kati namubbira, takyagenderayo naddala. Nze ndi mu kintu wakati. Oli wakati mu kintu? Yes. Wamubba? Namubba. Pasita, gwe wansabira, nze nali ngenda muvaako, noŋŋamba genda atereere, nange nali mwagala. Oli Kati muzibu nze nnyo naawe nkola- oluusi weeti. Kati nkola ki? Nange nali mwagala. Hey, Eh, baba maama. mifulukwa. Eh, maama, nkola- Ah, ah, wamma era ani oyo eyakikutuusaako? Who is that one that made you go through that? Baŋŋamba mujja wa jjajja wange. Tosubwa pulogulaamu yo Kikyolifa Teweerabidde wano ku ABS Television okuva ku Mande paka ku Lwokusatu saawa 4 ez'ekiro. Gamba nti, ayi Yesu, Say, "Dear Jesus, buli kimu kyonna omulabe wange kye yankola, whatever my enemy did to me, njagala kiveeyo olwaleero, I want it to get out today, era njagala ntereere, and I want to settle. Ayi Katonda wange, My dear God, mu linnya lya Yesu. in the name of Jesus." Kikyolifa What teweerabidde? is it that you cannot forget in your life? Nze musumba, munnaye bwakeera ku makya, bba wange n'andekawo n'agenda, simanyi gye yalaga. Naguno gwaka yandekera abaana basatu, nze maama, nze taata, era tebasomye eno ttaamu. Yagenda ate musumba, n'ekirala ndoota omusajja ng'ali mu formula ya bba wange ng'ayagala kunneebakako, simanyi lwaki. Musumba, mbonaabona, neyampa omulimu okukola, ampa engoye, naye nfunamu kakulya kaabaana ate katono, ate mba nyina okuzaayo ssente ze. Musumba, nze ffe twabaaki abaana ba maama ffenna tubonaabona bubonyiibonyi, simanyi lwaki. Kugamba kyekibuuzo kyeweebuuza mutima gwo? Ye ffe twabaaki? Abasajja bagenda, tubonaabona bubonyiibonyi. Nze nyina abaana basatu musumba, kati yo tebasomye eno ttaamu, nze ayiye ekyokulya ne mbabeezaawo nga taata nga maama. Musumba, kwegamba biri awo byansobera dda, kuba simanyi musajja gyali, oba yafa oba mulamu, simanyi. Muyite akomewo. Musumba, mbadde njagala akomewo aweerere baana be. Nze mbadde sikyamwagala nga nze ku byankoze, kuba tubonyebonye, tuyise mbingi. Yasalawo kunzizaako omukazi mulala ate n'adduka naye, simanyi na gye bali. Ah, ekyo ekikazi kisobola okuzunga omusajja wo n'akomawo. Musumba, njagala akomewo aweerere baana be, bali basatu. Nze nfune omusajja omulala ananfaako antegeera, sikyamwagala nange. N'oli asobola okutegeera? Nedda musumba, sikyamwagala, namukoowa, ebintu bye nabikoowa. Njagala akomewo aweerere abaana be basatu, ababeere nga Omuntu akyuka. Musumba, nze sikyayagala, yamenya nnyo omutima n'akyaya buli musajja, kale naye Agenda kukomawo sikyayagala. agugatte. Sikyayagala, njagala aweerere baana gyali ate ng'aweereza ssente. Musumba, ntuuse ku bingi, mpuya namukoowa, namukoowa. Ate musumba, lwaki tubonaabona nnyo ffe abaana ba maama ffenna? Ne maama akyebuuza, lwaki mwe abaana abange mwe ababonaabona, mwe abatabeerako bulungi? Omusajja musonyiwe. Omusajja sikyamwagala, njagala akome aweerere baana be ate ng'aweereza buweereza gyali. Sikyayagala kumanya oba gyali oba ali ludda ne mukazi we gwe yajja e Sudaani. Ebyo nabona nembimugumiikiriza musumba, emyaka emeka nga ndesewo ali Sudaani, n'akomawo n'andaga omukazi ate ne badduka naye. Yesu Omunazalesi kakuwa omusajja ategeera embeera zo mu linnya lya Yesu Kristo Omunazalesi, n'emirimu gitereere, n'oli akomewo alabirire abaana be. Kikyolifa What teweerabidde? is it that you cannot forget in your life? Kikyolifa teweerabidde nga mutuufu walina emirembe gyo naye nekiggwawo? Mwami wange kunsuula mu nju nampangira olukwe, bangobemu n'omwana ono omuto bw'ati. Omwana wuwe yakupangira olukwe olugoba mu nyumba? Olungoba mu nju eyeewaabwe. Kati wavaayo? Navaayo musumba, newembeera sirinaawo. Omwoyo gw'okuzunga gwe gukutawaanya, naye okuva lwose wano genda, Mukama akomyewo omusajjawo mubeere mwenna. Kikyolifa What teweerabidde? is it that you cannot forget in your life? Mukama yeebazibwe musumba. Nze nzize wano maze omwaka mulamba nga nvudde mu bufumbo bwange. Omusajja yangoba, abazadde be bankwatira emiggo, ng'ate omusajja ye yasooka okwenda. Omusajja yani amannya ge? Seeguya Wiriba. Yayenda ku muwala wange, omwana wa mwannyina. Namaze bwe nanyiiga ne nnoba ne ŋŋenda omwezi gumu ne bamuleetera omukazi. Bwe naddayo nga ntwala abaana nga balwadde. Ssezaala n'agamba ganyaba nzaala Nantongo tojja kudda mu maka ago ng'ate nze nazimba amaka ago. Kitegeeza walina emirembe gyo naye nakati weebuuza lwaki gyaggwawo. Ye musumba kubanga nkaabye amaziga n'abaana bange babanzijako omusajja bamubuunza takyandiko wadde n'akamu. Yaani amannya ge? Ye Sseguya Wiriba. Muyite akomewo. Sseguya Wiriba nkuyita komawo mu bulamu bwange kubanga twalinga tuteesa. Twalinga tussa kimu nga buli ky'ogenda okukola okiŋŋamba, naye kati bazadde bo baakutwala omutima n'abaana bange njagala tubakuze nga tuli babiri. Genda omusajja wo akomewo mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaleesi. Buli muntu yenna ali wano nga walina emirembe gyo naye ne giggwaawo, njagala Mukama agikubiseemu emirundi emirundi, emirembe gyo gikomewo mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaleesi. Ki ky'olifa teweerabidde? What is it that you cannot forget in your life? Nze nali munene okusingako wano naye omusajja ayingiza mu luumu egyo tupangisa bupangisa omuwala omulala omuwala amazeeko emirembe omuwala yagambye bba wange amugamba ngoba ngobe olwaleero ono sirina na gyakusula ngambye okuva gye nvudde kuba mugambye ngenda kukyagi kusaba Nkomewo nsikemu buli kyange nkitwale owa neighbor anoonye gye ndaga. Angambye siddayo kusula leero mu maka ago. Angambye sitawaana ngende. Nali munene okusingako wano nga buli kimu tukikola abiri ampuliriza. Kati oyagala obunene bwo bukomewo? Yee ssebo. Oba omusajja wo muddingane? Njagala tuddingane kuba nze mwagala saagala kuzunga. Kimutegeeze. Njagala tuddingane bba wange. Kale genda Mukama akole ekyamagero ekyo. Ki ky'olifa teweerabidde? What is it that you cannot forget in your life? Amannya nze Namuddu Suzan. Nze musumba nalina emirembe gyange nga tuli bulungi ne bba wange naye n'atandika okukwana abakazi ne nnoba ne nvaayo naye tampereza na fees paka yagenda e South Africa naye ne mukubira okumpereza ku ssente tampereza musumba. Yakugoba oba gwe wejjayo? Nanoba olw'empisa ze musumba. Wandizigumiikiriza? Musumba nagumiikirizako ne binnema ne ŋŋenda. Kati oyagala oddeyo? Yagenda South Africa tanaba kudda musumba. Oyagala akomewo muddingane? Njagala akomewo tuddingane. Kati awo n'ozigumiikiriza? Maama atubuuliriddeko era naye atera n'akuba esimu anyaza. Kale genda omusajja wo akomewo mu linnya lya Yesu. Ki ky'olifa teweerabidde? What is it that you cannot forget in your life? Nsumba nina ekirooto kye ndoota ekiro nga nfiiriddwa buli muto wange nakafiirwa bato bange babiri nga kinzijira mu kirooto naye musumba ne wenfuna olubuto luvaamu ate omusajja ngamba mba sifunye lubuto ntambule muviire. Omaze naye ebbanga ki? Musumba tumaze naye emyaka esatu. Myaka esatu. Eh. Ku lwokutaano lwa wiiki eno genda omugambe musumba agambye tugenda kufuna olubuto. Ki ky'olifa teweerabidde? What is it that you cannot forget in your life? Musumba kyendifa seerabidde kufiirwa taata wange nga ndi mu bufumbo we nadda omusajja n'anzirukako n'agenda n'andeka mu nnyumba n'omwana. Okyamwagala omusajja? Nkyamwagala naye musumba obuzibu obuliwo yafuna omukazi mukulu wa wooteeri abeera ankubira amasimu aŋŋamba ayagala nzunge n'ensi eno paka lwendifa buli omu ankyawe. Kati byakugamba nawe byoba omugamba fukamira oyite n'omusajja wo akomewo. Aha. Mpita omusajja wange Yusufu akomewo mu bulamu bwange tuddemu tuteese nga bwe twateesanga. Gwe mukyala gwe aŋŋamba ozunga njagala ozunge nga nange wenzunga essaawa eno. Byonna bye wankola bikuddire, bye mpiseemu nawe birozeeko nga nange we mbirozezzaako. Omusajja wange akomewo ne bizinensi yange eddewo eyafa. Kale genda kituukirire mwana wange mu linnya lya Yesu. Buli ekyogerwa wano nga nawe kyoyitamu Mukama agenda kuba nga akikozeeko mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaleesi. Ki ky'olifa teweerabidde? What is it that you cannot forget in your life? Manyi ndi musajja musoga simanyi nnyo Luganda. Koba olusoga. Pasita nalina omuwala wange nayenda okuva nga tukaali bato. Aye okuva we bangama ni bansiba bye nalina byona byona ebyange nali nvuga mmotoka na butitiira nga mwogifuna. Byaggwawo. Byawaawo byona byona nazimba n'enumba mu kyalo aye tigisulamu. Omuwala okyamwagala? Omuwala nkaamwenda. Aye enhumba tigisulamu ebintu bimingamu bibinge. Na buti obw'eira ndi kubanga agho aye nga bali kunkoba fuluma, fuluma, fuluma. Bwe ntambula bwe nja paka ghale bwe ndira, bwe nja paka ghale bwe ndira nga ndi kwenda ofuluma aye olwa kisa kya Katonda n'eki, olw'ekisa kya Katonda ekindeese wano, nsuubira n'ekiri ku. Omuwala eyakusibye mu kkomera okyamwagala? Nkyamwagala. Mu kkomera wamalayo bbanga ki? Nabeerayo wiiki nnamba ne bandyako emitwalo kinaana. Kati mukyalabagana n'omuwala? Wangi, simulabangako maze n'emyaka ebiri mu kyalo sigendayo kuba ebintu byangoba mu nju. Muyite akomewo. Mwami Brenda wooli wonna mbadde njagala tuddemu tuddingane nga omukwano gwaffe bwe gwali okuva edda. Kale genda Mukama akusumulule n'ebyo ebikuba ennyumba ago amalogo njagala Mukama agazeeyo gye gaava eri omuntu yenna ali emabega w'okubonaabona kwo. Ki ky'olifa What is teweerabidde? it that you cannot forget in your life? Sooka kwebaza nti weebale kutu kubeera musumba waffe era musumba ekindeese wano ndi bampita Keto Simon abangi mundaba ku TV mundabe ge mwakazaako omuvubuka wa Luminati naye nga tesiwe kiri musumba ekindeese wano nina mukazi wange kyendipasirada nti Nazaala yamuntutteko olw'okwagala lwe yajja ewange yalaba nga tuli bulungi ate nga mukyala wange yakazaala nabeera naye mu ddwaliro biki ne bamulongoosa ssente nyingi kati bwe yajja nalaba nga tuli bulungi ewaffe ate nga tukyali baana bato kati n'ayagala amuwamba amutwale nsobole okugenda okusasula naye ate musumba nze saa sina sente za kusasula naye nga njagala yakubye essimu eri mukwano gwe N'amugamba, Kola kyonna ekisoboka genda ewa Paasita Yiga ansabire nsobole okuvaayo eno ewa maama nkomewo kuba ndi bubi. Musumba obubaka mbutuusizza musabire ne bamulirwana bennyininyini baagambye kasita akomawo bamulirwana kkumi bonna bagenda kujja mu church eno. Nti kasita omukyala akomawo. Kasita akomawo. Kati gwe omukyala toyogera naye? Omukyala kati soogera naye nga nze olw'ensonga nti balowooza nti nja kukola ki, nja kumubbayo, nja kukozesa amagezi aveeyo, naye ate alina neyiba gwakola ki, gwayogera naye. Kati maama walowooza nti neyiba ali ku ludda lwabwe, kumbe ali ku ludda lwabwe. Gwe weesirikire, nkuwadde ebbanga lya nnaku kumi, agenda ojja musanga ku mulyango. Ki ky'olifa teweerabidde? What is it that you cannot forget in your life? Musumba nze gola nina ebizibu bingi. Musumba nze kuva lwenazaala omwana nga asooka natandika kubonaabona kuva n'olwo nenfuna omusajja owokubiri nenzaalayo omwana owokubiri naye musumba omusajja nga mpulira amwagala naye nga njagala naye lwali lumu nempulira nga njagala kuva wuwe nga ndi lubuto naye obudde bwatuuka nenkwata omwana nemutwalayo musumba omusajja nempulira nga njagala kudda wuwe nga sikyayagala kufumbirwa walala kubanga ndaba abantu bajja kunseka nnyo okufumbirwa wano newali naye musumba omusajja yagaana nensalawo ne nga musumba kantandike okukola naye musumba buli mulimu gwenkola mba ndi awo nendaba bosi nga ngoba nga sikoze nsobi nga sina nsobi gyenkoze ndabirawo nga bosi angamba genda kati okuva lwozze wano ekyoyoyo ekyo genda mukama kizeejo ekyava mu linnya lya yesu kiki olifa tuwerabidde What is it that you cannot forget in your life? Pasita nze neebuuza mazima ddala nze nabaaki kubanga omusajja angamba atandise obikoowa ateekamu ssente tezivaayo. Ebyaki byakoowa? Ebyokuteekamu ssente mu dduuka. Nsiika muwogo naye mpunzika nze amweriiridde n'obundaazi bwe mbikoowa nga mbisuula ku kasasiro. By'osiika gwe obyeriira? Iye, nyinza osiika ow'ettaano n'ontundako olukumu oluusi n'ozitawera ebisigadde ne mbira ebirala ne mbisuula. Ki ky'olifa teweerabidde mu bulamu bwo? Pasita kye ndifa seerabidde kugamba nti nakula nti mbonaabona. Ntuuse okufumbirwa ne ngamba nti kale kanfumbirwe nja kufuna emirembe naye ate nawo kale sirinaayo mirembe gye ninayo. Lwaki omusajja tomwagala? Aa, omusajja amwagala pasita naye emirembe gye ngamba kugamba nti sente tezikwatika bulungi. Omusajja namusanga nga alina sente ze bulungi naye ate bwe namufumbirwa ne zigenda nga zikendeera mpola mpola kubanga yali atandise kwekoza akati. Oliko omwoyo gw'okwavuwaza omusajja ne bw'omusanga ng'alina ssente, ssente zitandika okumuggwako. Oliko ekyo ekyoyo oli ne bw'aba akusuubiza awunzika afunye ebizibu, nga oliko omwoyo gw'obutayambibwa. Naye okuva lw'ozze wano, genda Mukama abizeeyo gye byava. Ki ky'olifa What is teweerabidde? it that you cannot forget in your life? Mumuleete. Bring her. Omulanga ki? Omulanga ki? Gamba nti kabiddeyo gye byava mu linnya lya Yesu. Back to where they came from in the name of Jesus. Ki ky'olifa What teweerabidde? is it that you cannot forget in your life? What happened? Ki ekyabaawo? Musumba nfa obulumi bunzita obulumi bunzita mu lubuto. Oli lubuto? Are you pregnant? Eh? Nza musikani bagamba sirina mwana. Ogenda musikani bagamba tolina mwana. Sirina mwana obulumi bunzita. Katulabeko katono. Let's have a look a little bit. Luwanvu. Mumusibeere situlabe. Ali mu legging. Ogenda musikani bagamba ki? Temuli mwana. Nti temuli mwana. Ndagira eddogo eriri mu bulamu bw'omukyalo I ono. command the witchcraft in this Right lady's now. life. Kati kati. Ndagira obulumi I okubula. command that pain to disappear. Ndagira olubuto luno. I command this. Omwana mwali naye waliwo eddogo eryagala odufuula enkongolo era obadde ogenda kubeera nalwo emyaka egiwerako nga tozaala ate ng'oli bwoti naye omwana wo kaakule But let your baby gye kibadde grow. kimusindise Whatever omwana wo the baby- kaaveeyo let the baby come atereere out and settle. era onoddayo enkya And bajja kulaba omwana nga mwali They'll see a baby. mu linnya lya Yesu Kristo Name Omunazaalesi. of Jesus of Nazareth. Be healed. Onyezebwa. Be healed. Onyezebwa. Lino ddogo vaayo. It is witchcraft. Bw'oba oli mujja we vaayo oyogere If you're the co-wife, oba oli get muka up. kitaawe vaayo oyogere. Stepmother, get up. Vaayo. Oli muka kitaawe? Who are you? Mbuuza gwani? Who are you? Amaka gange agagaza ki? Amaka ge agaagaza ki? Eh? Gwe mukazi mukulu? Ono ye mukazi muto? Agakolerera amaka gange agagaza ki? Agakolerera amaka go. Ko gwe koologe.